muli ku Ugandan Lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberera manya nze waso Emmanuel muli mutya kansubire muli bulungi nyo mbabuzizako mwebale nyo je msinzira Bipa Organic ku Jesco Beauty Plaza ajja kujanja rodo bukuruma Dr. Senyo Richard atenga Sekhumal ku ngabo stage nansa na joino kukirira ateba kusomere dua bitu bitambulenga bili stage nyo mpozi nze waso Emmanuel mbabuzizako mwena abatu goberera mwebale Oliota Tracy Banks wangambe mami mulwadde tukatumusabira awo ne Tracy yena mmanye mtu msasideko la mami wokubera nga mulwadde kale unakula njagala tutunulie ku list what were some people who came out ne bageza ko kubanga bawe inga out ku bufumo wa celeb obulemye erambu obuganye abamune walali kale mane nga bayi ruhachi anyways search to the mumbere yo Nagambe ka mkangezeko bakulya research ku bufumbo bwa baserebu obuganye baserebu bano bakole mbaga mumenye nnyini bafani abanyumirwe embaga ezo ne muzitendereza okubereza akabi ate mwe basemu fans abakera ku macha ne mbageregereza nga embaga nga bawukanye obange bintu byononese tuina list wano ya bantu nga musanvu ku munana ababadde n'embaga n'obufumbo obuganye tambula nga baserebu Asoka kulisti, ye Rebecca Jingo ne Isabirie Jingo. Ye Rebecca Jingo ne Joel Isabirie. Bano no bafumbirwa ngera kusomezi 5, 12, 13. Embaga eyamenye ebitooke eyaliko ne chopa chopa. Kwanjula kuno, omukolo guno, omukulu Joel Isabirie. Yatekamu ne chopa, ngambe nyonyi, na azambalira ku mugongo, na agenda ku buko mu nyonyi. Bwacho ni bakuba embaga eyaleka ebitoke nga byanaamiridde ng'awasa mwana munne Rebecca Jingo. Onono yali bombi bali bakola ku BTFM nga Isabirie ye bosi wa Rebecca Jingo. Ne bano mbufumbo tebamalamu yadde omwaka. Ndoza bafumbira 2013 tugenda kuingira 2014 ng'obufumbo buweddewo olw'ensonga balonagananga nnyo waka bakubagananga emiggo makaga bagenda jera. Ebyo tebitabuka kwale magana okumanyagana buli omu waino koma na buli omu kyaino okukolera bane bagenda okumaliza ng'embaga ya Isabirie Joel ne Rebecca Jingo eyenoonise era bw'ati olwo nakwatagage okuva olwo Isabirie akawasa bakazi ndoza nga babiri abalala ne nga babuno bako ate ye Rebecca Jingo teroddanga mumanya musajja we yeebeerera bibye nakusoma mbalooyo ku biti wali bw'asinzirira omulala ono Judith Babirie ne Paul Sebulime Musoke Bano ba MP bonna bebuyikwe omu North omu mwana MP. Bano nembaga yawe yali ya mwaka guno. Bekwana mwaka guno ne basalo nembaga bagikole mwaka guno. Naye Sebulime Ssaalongo ebigambo byali bitirivu nnyo ku mbaga y'abano kubanga bantu bangi baavaayo ne bageza ku analyzing embaga ne bagamba nti embaga tojja kuwangala olw'ensonga obufumbo bwe tojja kuwangala olw'ensonga mwalimu ebikuyiro bingi ekisooka mwalimu okugamba nti Sebulime Ssaalongo, Ssaalongo wasatya omulongo. Ezo kyatabula abantu bangi n'Abaganda naye ne tukiyisa ne tukibuusa amaaso. Ekyokubiri, mwaliwo olutalo omukyala oli Lukiya, omukyala wa Sebulime maama w'abaana bali abalongo, yavaayo n'asitula emberebezi n'avumirira nnyo MP olw'okubanga amubidde omusajja ow'omu maka ge. So, bano embaga yaabwe teyabandala yadde emyezi ena kuba yaliwo mugw'omusanvu nga 28 twagenze okwingira ogw'omwenda awo. Nga wano mazo kwa nange mbaga techali upotea. Can you just imagine, mbaga teweza demiezi hebi induza mkupeda ukuwayo. Era bwato Sebulime na agenada yu makage, ni batuka nukuma kama mchaze ni mbufu mumakaga baza deba alukia. Bwe gutio, na asibula. Judith Babirie na kwa lida muameli kukendo geza kwa yeyambe yambe. Nasa ni njuzi, batuka mbiyazade. So wanofu mbawawe, bwali short-lived. Ngabula mbubu, banyo bula mbumpi nyo, ni wane mbaga ya bwali short-lived, ngabula mbubu mtu. Bwe batio, nebusanawo embaga abalala bafumbo obufumbo bwagwawo nga obaserebu bwofumbo bw'omukulu Aloysius Bugingo pastor owa HPM House of Prime Ministries wali ku Canaan Land wali ko munane ezettaka ne mukyala we Ted Bugingo naluswa bano vanyo myaka 29 bayawukana omwaka guno gwennyini bintu byatabuka ate nga kigambye obufumbo wali bufunda emyaka ng'esatu emabega wabula nga bakyebuzaabuza na ye finally mbere ya sajuka ogeno kana nguvu bononese era mwami Bugingo nabukao ne mukozi we amanyiddwa nga Suzanne Makula
wali music director ku Salt. So eyo embaga no yagwa wetyo mu ngeri y'ekisagirize. Omulala Stacia Mayanja. Ono Stacia Mayanja muyimbi amanyiddwa ennyo ekyasinga omututumbula ennyo kuyimba. Naye n'ekirala embaga zino zagenze obufumbo bwagenze atabaalamu obutatadde omuli obwa Sechiewa Charles. Ono myaka 10 asobodde okubanga akyalizaamu basajja bana mu famire ye waabwe. That is Charles Sechiewa, Medi Buwete, Abasi Mubiru, ne Fred Kitaka, oyomono kaze mpaka. Naye bano obwo n'obufumbo bwe waggwawo, wai, omanyira nti bitusibisi byangu. Abamu ku bomu baali bafere, ne bigaana. Ogenda okumaliza ng'ono omukyala Stacia Mayanja era kusuna pepe n'omuvuka amuyita Shabani muyimbi. So ebyobufumbo ne bigaana, myaka 10 basajja bana bye yayagaliramu, wabi yafumbirirwamu. So oyo naye obufumbo bwe ne bukonera awo. Obufumbo obulala bwa Sylvester Kyagulanyi ne Julie bamuyita Jali anaziwa. Bano nabo Sylvester Kyagulanyi ono ab'omulembe guno bayinza okutya bamwanya obudde naife ab'omulembe guli. Mukyalo ya musajja oyo yakubanga emiziko galubindi naye yawasa mukyala we Jali anaziwa ne batabuka. Jali anabomba kati yeberera UK gyakwasaganyiza obulamu then ate Kyagulanyi yafuuka loya ya ndowooza yasoma n'amateeka awo n'ofu bwaggwawo. Julie Mutesasira ne Pastor Sylvie Mutesasira bano nno abasinga omusobo bajjukirako abaana bana babiri Ezekiel ne Esther abaakamala okuwangula East Africa's Got Talent. Julie mbyoluvannyuma lw'emyaka 13 mu bufumbo ne bawe Pastor Steven Mutesasira bufumbo bwaggwawo era Julie n'abomba kati ali UK ali Canada gyakwasaganyiza obulamu bwato nawo bufumbo nawo tebuliwo bwaggwawo. Then Jackie Ssenyonjo ne Godfrey Ssenyonjo bano nabo bafumbo bali bafumbo. Jackie Ssenyonjo yali nyimba nyimba za ddiini era bwatyo n'amaliza omufumbo buganye n'abomba n'akkirira e Canada ndoza ali omwagira ngaddukira Canada. Obufumbo obulala obwagono bwe bufumbo bwa bwomumbejja wa the Princess of Toro amanyikiddwa nga Komuntale Semere omukyala Komuntale ono yali yafumbirwa omukulu gwe bayita Christopher bamuja Christopher Thomas wali ku St John's Cathedral Fort Portal eyajjula una mungi w'omuntu okuva international ne wano wennyini mu Uganda abantu bangi nnyo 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 bafladinga ekifo ekyo ekya St John's Cathedral okwerolera ku mbaga y'omukyala Princess we Toro amanyiddwa nga Komuntale Nsemeire. Naye munange bano obufumbo bwatabuka wakati waabwe ne Thomas era November 2012 tebamusukka bintu byatabuka ne basukkako ne bitabuka. Naye ng'emboozi y'abano mpanvu sandyagala nnyo gigendamu kubanga muno mukyala mumbejja saga nnyo muyingirira naye nga bufumbo bwabwe byalimu ebikwira bingi nnyo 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 bwatyo omumerika ofumo ne bufa wakati we n'omumbejja Princess Komuntale. Then ate obufumbo obulala bwa Haji Kigongo Haji Moses Kigongo n'omukyala Zaituni Olivia Kigongo. Bano Haji Moses Kigongo mumanyi nga vice chairperson wa NRM Luzago Central. Ono bufumbo bwali webuli ne balemagana nga nobona bamaanyi kuba omukyala Olivia Zaituni yali nga CEO wa National Chambers of Commerce nga yagikwasaganya ali Kigongo mulala musajja mulinnyo mu NRM. Bano obufumbo bwatabuka ne bugaana ne bawukana bwato Kigongo n'abuukawo ne Farida Nakazibwe n'amwagala emyaka gye yamwagalamu awo Nakazibwe olwafuna sali naye n'abomba n'ayita muli. So bwe gutyo bwe guli. Then omulala nkatongole omutongole Ntiti Tabeero bano nabo baayagalana ndozira byekwanira awo ku BTFM ne baagalana ne bafumbirwagana naye ensonga z'obwenzi mbuze zaawula Titi ne Katongole era mwalimu ne kesi za development awo mwabiulire ebyakaana ak'emyaka 14 ke bali bamugamba nti mbu yakagira naye bwatyo ne balemagana wabula ye Titi yavaayo n'agamba tekyamukyankala ne Katongole butayisa sikaati ng'akwana nononooli. So obo ne bani baawukana Titi n'afumbira omusajja mu Namasaka musuubuzi wa byennyanja ye Katongole ali ku street ye ebyefumbo teyabiddira bulungi nnyo. Omulala ye Namubiru Irene ne Frank Morel ono yali afumbira Omufalansa Frank Morel era namuzaalamu abaana abalenzi babiri naye bano ekyasinga okutta obufumbo bwabwe kwe kulema okukkaanya. Frank Morel yeerabira nti afunye mukyala Serebu bwati ebbuba lyamusukkako n'abeera nga taswa kontrolinga maanyi ga Irene Namubiru. Jjukira emyaka Irene weyagala ya Morel 2004, 2005, 2003, 2002 egyo emyaka Irene yali w'amaanyi bwato baalemaganira waana okulumu Morel yakubaana mu biri nokuba n'omusibira ebweru
Elaba yali amugoba yamugoba nakasawo kokakano kadibaga. Bwatyo naye nasibula. So okuva olwo Morel ali Bufalansa akola bibye n'okulabira abaana. Nono Irene aliwo nakwasaganya bulamu bwe era okuva olwo adanga mukufumbira wantu wonna. Okujjako juzi yalinga pipa ne bakasamyawo. Kusolid bagita bandi kyeno gye balinga mota fraud naye. Tenyo omusajja yali official alaze ko mbulamu bwe mulala. Then obufumbo obulala obwasasika bwe bwali obufumbo bwa bomugenzi Ivan Ssemwanga ne Zari Hassan bano nabo baali bafumbiraganye okumalira ebbanga lya myaka nga 10 naye munnange betubaganye batabukako era bwe batyo ne baawukana Zari n'akwatagage ne Ivan n'akwatagage n'ekigambibwa nti okuva yava mulamu wa Ivan mulamu wa Ivan bwakyangala nakuba Zari yali amwagala nnyo so bwe gutabe guli no be baserebu n'emigoja byenyogeddeko obufumbo obusobodde okubanga tebuwangadde oba bwe babuwangaddemu obufudde. That is it. Zero, so Emmanuel.